Mwami Yekolera, nkulamusizaako nnyo taata. Manya gange nze Tulanabo Sarah. Naye kansubire nti ka vidiyo kano kanaakutuukako. Omwana ono nga womulaba wa myaka 5, obulwadde bwamukwata nga awezezza emyezi 6. 2018 kitaawe we yamulaba bw'atyo ng'akenye n'endusu, n'agamba mu famire yaabwe temuli baana bwe bati, nanzirukako. Nange taata nsaba ku buyambi bwo, ne gye nali nkola yonna bangobayo. Awantu we nali nkola nga baneenyinyala n'omwana wange ne bangoba. Naye nsaba abagoberezi bo bonna, nsaba ku buyambi taata, banyambe, bampe ku buyambi, kuba newensula wa mutwalo naye sikyasobola sasulawo, embeera eganye. Era oba osobola okulabawoko taata munange. Mbeera bwetyo bwentambulidde, mbeera ensi enfundiridde taata. Taata munange, nfukamidde ku maviivi, nsaba buyambi bwo taata. N'amaziga nakaaba dda, gaakala dda, temukyali. Naye Taata Mukama- w'omwana aliwo? Mukama akuwa omukisa. Taata w'omwana aliwo? Taata w'omwana yanzirukako n'agenda, taliiko. Iwo bw'omu, ensi enfundiridde kuva 2018, neerwanako nzekka, naye ntuusa awalemererwa. Nsobola okukola singa mba nyambiddwa.